Hey, my friend, stop crying. Please, don't cry anymore. Don't kill yourself. My name, I'm called Frank. It's a chikuru. A chikuru chechino. Chonna chiba kumanyiko. Chiba kuyita. Chiba kusubiriza. Chonna chiba kuogera fo. Echo sichori. Bakula vye bulabi ngori mkuru. Bakuru mizo mutima. Choka nawe oyongera gurumya. Eyandi gugumiza. Bakabi zo mutima amaziga. Gwe yandi badaga sangula. Atena oyongera gukabya. Omutima guba gujuze biwundu. Eyandi gubuzabuze. No gubudabuda. No gudabiza. Nawe oyongera gurumya. Chonna kyebogere by'obulamu bwo, chonna kye bakuyita, kye bakusuubiriza, ekyo si ky'oli, tebakumanyi, yadde n'akatono bwe kati, bakulabye bukulu, waliwo Katonda akumanyi, ayogera mu Yeremiya emu, olunnya olw'okuna n'olw'okutaano nti yakumanya nga tonna nakubeera mu lutu lwa maama wo, abo bakulabye oli mukulu, bakulabye ozaaliddwa, Katonda yamanyi ky'oli. Yamanyi ky'oli genda okubeera kubanga yakumanya okusinga abo. Mu Bayibuli ekitabo kya Yokaana Enjiri essuula ey'ekkumi n'emu tandika ku nnyiriri 23, 24, 25, 26. Yesu ajja okuzuukiza Laazaalo. Agamba Maliza muganda we mwanyina nti muganda wagenda kuzuukira. Amugamba nti nkimanyi alizuukira ku nnaku ez'enkomerero ez'okuzuukira. Naye nga ze muzuukiza ku eyo saawa atuuka ku ntaana abagamba mujjeewo ejjinja. Bamugamba nti yafa dda awunya n'okuwunya nnaku nnya. Kye bamusuubiriza ye Katonda si kyasuubira. Tebamusuubira kuvaamu kalungi wabula awunya, yafa dda. Kyonna kye bakulowooleza Katonda akulowooleza kirala. Kyonna kye bakumanyiiko Katonda akumanyiiko kirala. Bayinza okuba bakuyita malaaya naye ky'ogenda kubeera omukazi omufumba gumidde. Bayinza okuba bakuyita mwezi musajja gwe naye ogenda kubeera omusajja gumidde mu maka. Bayinza okuba bakuyita mwavu naye gwe mugagga ogw'enkya. Don't get nervous. Don't be nervous. Yogera. Ndi mugagga. I'm rich, I'm not poor. I'm the head, I'm not tail. I'm racist, I'm not cast. Oli wa mukisa. Oli mukisa. Toli chikoni. Oli mutwe, toli mutira. Toba na kutia. Tewali akumanyi. Katonda yeka aze kuzuukiza Laazaalo. Bano bagamba yafa dda. Tebakyasuubira kalungi kuva eri Laazaalo. Ne Katonda alaba nga mulamu. Bano ye ng'alaba mulamu. Bo balaba yavunda ya awunya. Kyonna kye bakulowooleza olwaleero enkya si ky'oli. Kubanga Katonda kyateekateeka mu maaso kiba kimanyi. Oli mugagga ow'enkya. Oli mufumbo ow'enkya. O, balayika bange bakumanyi mu kusaba lift. Naye gwe ogenda okuba ng'osabibwa lift, bateekwa okuba babadde bakumanyi nti gwe ogobebwa mu mayumba olwaleero. Naye enkya gwerandirodi gwerandiredi. Enkya gwe boosi. Kyonna kyonna kye bakwogerako ekyo si ky'oli. Tewali akumanyi. Katonda yekka y'akumanyi. Kubanga gwe wasinza ye Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Okubikkulirwa essuula esooka olunya olw'omunaana. Katonda gw'osinza ensi yonna n'okubya kwayo. Mugagga. Bayibuli Zaburi 24
obunyiriri olusooka ensi yonna n'okujja kwa bya Mukama so tuba na kutya enkyoli kirala bo balaba kirala don't get nervous.